Abatulaba, mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunfolowinga. Nga nze era nga bulijjo, nze omulangira Basamula owammwe. Masimu gabadde mangi, naye mwebale kundaga mukwano. Bulijjo simanyi nti nange nina kyenyongera mu nsi oba mu ggwanga lyaffe. Olwaleero omusheeshe abantu bakubye, omanyi bankubidde nnyo amasimu, naye mwebale kuba ate tutambule ffenna yensi yaffe Uganda. Abakulaba emitala wamanja, sooka obabuuzeeko. Gyebaleko mwena abatuwulira, abatulaba, abatulayikinga. Mwebale nnyo okutulayikinga n'okusubscribinga. Senga, era ndowooza naawe era kwoba bagamba agalyamu yemmere ewooma, naawe era bw'oba okola. Era nange mbalamusizaako abatulaba era abatuwuliriza. Baagala nnyo. Batwagala, naye olwaleero ekizibu kyenina. Kizibu kikojja? Waliwo abasajja abambuuzizza, ekyana ekisheeshe kiri single oba kiri booked? Olabye wenkoze, kiri single oba kiri booked? Wamba nnyonnyola abantu. Nze kojja siri single ate siri booked. Ndi awo. Banna. Sinoonya ate saagala. Nga lwaki? Abasajja mwantama. Ii. Temulina mukwano, temukyamanyi wakwata abakazi. Mukanya kumenya mutima nenkaaba. Ogenda n'onkwatako n'ompeweeta omubiri ne gwesika. Ate negwesika oba onimba, tegwesika. N'okunsiiwa kunsiiye. Bannange, mubulabe wamma. Ati kojja. Omusajja bwakwatako, oli naye mu buliri, oli mu kisenge, muli gwowulira otya? Kojja, kisinziira onkutteko otya. Nyinza okujja nekuweweeta ku mubiri, nekuweweeta ku ntumbwe. Okuweweeta kojja si kwe kw'amaanyi. Temukyamanyi mukwano. Waliwo okuweweeta kojja ngera talina makulu. Ojja kumpeweeta buweweesi, bondekaawo, ate nga owa wakampeweeta, ate okuweweeta kwammwe kwe kwabamalamu amaanyi. Ojja temukyamanyi bintu. Abasajja nga balina amaanyi. Aa, ate aba yakakuweweeta bwati, ate akasimu nekako mwebuzaabuza. "Eh, bannange, ate ndese tolina nekyokoze, wabula opeweese buweweesi nondekaawo." Kiki kyemuba mutegeeza? Mba sirina nze kiba kitegeeza kuba mukwano. Aa, ogwo si gwe mukwano. Sooka olindeko, senga. Temukyalina maanyi. Amaanyi mwegali. Kojja. Kaakati so, okumanya amaanyi mwegali, nina nekinnumya omutwe essaawa zino. Kiki kojja? Ebisi mwe abakazi mubuliddwa obufumbo. Kati ono agambye ye tanoonya ate tebamunoonya. Kaakati ye bw'aba alina kye yeetaaga, byebyo ebintu ebimu ebyonoonye n'abaana baffe ab'obulenzi. Oh, ate kojja oleesa omulamwa. Nange bulijjo kinnuma. Kitya? Neŋŋamba. Kikuluma kirina ebbwa. Neba tekirina bbwa. Nkyebuuza nti abaana lwaki basiyaga? Tebakyamanyi kukwana baana bawala, lwaki besiyaga? Kivudde ku kikojja? Aa, te abaana ab'obulenzi tebeesiyaga, anti kiva kuki? Kuki? Kati olabye kino kigenda musaba ez'enviiri, kimusabe eza chipusi, kimusabe ez'ebizigo, kimusabe obugatto, ate amala mugamba endi lubuto. Lwaki tabimuwa? Ati abimuwa. Kakati bwamala obimuwa byonna, omusajja bambi yeekamula, yeekamula, yeekamula buli kamu akaleesi. Kyokka bwamala nga amugamba, omanyi bwamugamba? Sikimanyi kojja amugamba. Ndi lubuto. Bwamala ofuna olubuto, n'olubuto olutaliiyo. Abakazi mugabye embuto ezitaliiza nazammwe, ne mugaba embuto ezitaliiyo buli nagenze mu nsonga ate mwajjiro awo. Omanyi kojja lwaki kiri bwe kityo? Kitya? Abasajja temukyalina mukwano, temukyatuwa mukwano ogwedda gwe bawanga abedda. Batya? Omukwano kale mulina engeri gye mugukwatamu. Kati kyobola baba bakuula nnyo, mwana kula ndi lubuto, aba ayagala kujemu busente bwo buwepangisa, mwepanga n'obusente bwa. Ate temukyagaba, temugaba kojja. Yaye mama. Lwaki babakuula ne babalimbalimba embuto? Temukyayagala kuwa baana bawala. Abakyala. Ne mubakwana, omwana nja kulimba mulimu tate sulina kyoke mujemu obusente. Wemuti mutubba bannange. Ate olowooza bulijjo waba batya? Abatulaba emitala bw'amayanja, abaana ab'obulenzi naffe tuzibe ekikookolo. Kubanga olutalo lugudde. Naye kakati nga nze ezange tojja zirya. Ate si kuba baba tebababba, babatwalako obutozi, babayamba okubalirako ku busente bwabwe. Anti tebabawa. Kabababbe. Ezange temujja zirya. Kabababbe. Temukyabawa. Ogenda kuzirya lunaku nolya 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 mpulira n'akatebe kanjokya. Kakyakwoca nnyo lwakubanga temukyalina Anti sente, sente tulina okuyiya bwe tubajjamu sente. Sente zituggwako. Tulina okuzinoonya mpaka. Sente zituggwako. Bwe tugaba sente ne tugamba nti onkudde olwaliro n'enkya n'onkula ne luli n'onkula ne luli n'onkula lunaku onkuula bukuuzi. Kati nze nkola enkya olwo mba n'omukwano. Anti omukwano tegukyaliwo gwafa. Bantu banange abampulira eyo, abali eyo mwenna, mukomyewo ku mukwano gwaffe ogw'edda. Tugakuzza tutya? Kati mubabulire bwe balina okuguzza. Kojja, yagala omuntu omu, yagala omukazi omu, omulage omukwano, omwagale, omulabirire, kuba abakazi tuli okulabirirwa. Nabo banga alina sinze nga nkola. Emmere emu Nantume yabagamba twe tuzaaleko ebweru. Kati omusajja watazaalako bweru. Abedda kojja tebazaalanga, tebabeeranga n'abakazi babiri oba bana. Babeeranga n'abakazi bana mu nnyumba egi. Lwaki babakuumanga? Mukwano, bwe nakuteeka mu nnyumba emu ne mukazi munno ono nkumiikiriza. Nga lwaki sigumiikiriza ng'ompa ebyetaagisa? Mu kisenge ekimu mu luumu eri n'endala Si mu luumu emu, anti kye tugamba kojja. Ate bwe gwali omukwano. Mukwano ki, zimba amaka ne wazimba amaka, ng'ogaawudde. Tumanye nti nno mukyala mukulu ali eri, mukyala muto ali eno. Ng'otuwa ebyetaagisibwa. Obuzibu bwe mulina. Naye mmwe temukyafa ku bakazi, ate mmwe baagala, mmwe mukuula n'abakazi mmwe. Abasajja bayiga Mmwe okukuula mukuula abakazi. abakazi. N'ojja olwaleero n'onkwana, oba n'osanga omwana muwala, omubaza kasente k'akola ku mulimu, omubaza bibye bya bugagga. Mwabaaki? Nnyabo nfudde, kubanga bannange, naye mmwe mutuleetera ebyo. Ni mwe babyereetera. Mmwe bwe mubireetera waawano. Kubanga olwaleero amazima gaabaggwamu. Omusajja ogenda n'omukwano n'ogamba nti byennange n'omukazi nafunye nno ekikya, naye nkubirako ne mukwano gwange nti kye nafunye ekisheeshi kikyala nno ky'amaanyi. Naye ngenda okutuuka bw'otandika okundaba kuba olina wali apaakinze n'omulala apaakinze, nze ndi wa bigere. Bwe kaakati obuzibu obuliwo, mmwe nga mmwe temukkiriza mmembe yammwe nti omusajja gwe nafunye kambe n'ono, wabula gwe oli n'omutayiza, n'omulonda nga mubanga obukoola bw'omutuba obuba bugudde nti buli ssaawa oba olina kwera. Kojja nedda olimba. Olimbyemu. Sirimbye. Buli ssaawa omukazi yenno nga mukola. Buli ssaawa oba oyera nga anti omutuba guba guyiwa buli ssaawa. Akati bw'omala ng'oyera, naffe mwe mutwera bwe mutu, tebula naffe abasajja twakoowa. Ogenda n'okwata kati kino ekikazi. N'ogenda okigambe nti maama leka ngireegiremu mpola mpola. Buli ssaawa mwe mukwawa nkooye, binnuma, leero lubadde, leero lukoze nti, leero kwegamba ne kulonda musajja buli ssaawa, ne bw'aba anaagenda, atuuka n'agamba, Kojja, Binnuma. kikkirize, kigaane. Temukyatendeka baana bavubuka, baana balenzi, ab'obulenzi. Kikkirize, kigaane. Abaana. Nawonawolereza otya? Ebyo byonna bye bivuddeko okubanga tewakyali mukwano. Butabuulirira baana balenzi. Wamma ate mmwe abaana ab'obuwala. Abaana ab'obuwala tubabuulirira. Naye omwana omuwala agenda okufuna omusajja asooka ng'amukyanga bw'ati. Kati agenda okuddamu okufuna owookubiri ng'omutima gwakyawa dda. Nga gwe yasookako, yasooka omukola ki? Yasooka muzannya matatu. Alina ono, alina kali akawala. Amatatu mugazannya abaana ab'obulenzi. Bagazannya nnyo. Waliwo yakuzannya amatatu? Teyazannya nze, naye waliwo omukwano gwange. Waliwo omukwano gwange nga bazannya amatatu, kati oba kugamba nti abasajja muzannya amatatu. Mukyangacanga abawala. Bakadde bange katuwummulemu.